oba bbiri endala oba zibeere esatu oba zibeere nnya but all that is possible nga tuli wamu ekyokubiri nga tukola in the sober mind tulina okwogera wano naawe kyokka ekigambo kyamba amateeka tegasobola kukyusizibwa amateeka gakuumibwe omuli bakadde mwenna abato twaga kweyogerera twaga amateeka gaffe don't talk your nonsense shut up atugamba amateeka tegasobola amateeka gabalemedde okyusa ono omusajja omu omuzibu mulala omusajja omu omuzibu mulala tandika okwogera ebyaffe buli omu ayogere abakadde all the people are talking for the young people war is for old people to talk and young people to die shut up I want to hear somebody young not these old people when did you last sing a song or you go asembaji okuyimba oluyimba oluyitika sijja nakubuuza tojukira I don't remember I was not yet born. Yes.